Bobi Wine taina muntu yenna gwe yayise beega. Wabula Bobi Wine yawa ba artists amagezi nti gavumenti eyagala kubafuula ba beegaazi kubanga mu bo mwe mwava omuntu eyagenda abuusa eggwanga nga yeye Bobi Wine. Bobi Wine n'asaba ba artists nti bwe kiba kyetaagisa temumwefasa. Gavumenti erowooze nti nno temukolagana naye esobole okubakkiriza okwanja etteeka erya copyright abayimbi oba bannabitone basobole okulifunamu. Eddie Kenzo, Wyke Bender, omusajja tannabagambako nti muli ba beggars okuddako immwe mulabika mulina ntalo zammwe. Inze mpagira NRM naye nawuliriza bulungi speech ya Bobi Wine. Bobi Wine yasaba abayimbi okukolagana ne ba lawyers abo abamanye nnyo etteeka lya copyright nawe ekyokulabirako ekya Silver Kyagulanyi. And indeed musajja muyivu lawyer ate nga artist copyright amanyi nnyo ebikwata ku copyright. Naye ekyewuunyisa Eddie Kenzo, simanyi lwaki Silver Kyagulanyi tewamuwadde oba temwamuwadde mu aba federation opportunity abeere nti nno yapushinga etteeka eryo oba yalirongoosa. Naye wagenze gwe ne banno Eddie Kenzo ne mufuna abantu abawuza emisango egy'obubbi ne mubawa amateeka oba ne mubawa etteeka lya copyright balikolemu ennongoosereza lisobole okutuuka nga gavumenti bw'eryagala. Enze nno ne ndowooza Eddie Kenzo oleeta mpalana mu bayimbi kuba kati abantu beebuuza lwaki tewakozesezza Silver Kyagulanyi muyimbi munnammwe looya. Wyke Bender, munnange kankubuulire ebyaddala tomanyi kuyimba, wasamba busambi kajji nga Mukama Katonda bw'akeera ku makya n'omuntu omulema atalina kyakola ku kkubo ne wabaayo amuwa akakadde. Wyke Bender tomanyi kuyimba, Wyke Bender tomanyi kuyimba, Wyke Bender tomanyi kuyimba. Kati siraba lwaki owalampa Bobi Wine amanyi okuyimba. Bobi Wine alumirirwa kitone kye, gwe toyina kitone, you are just a useless fool. Anyway, Bobi Wine alwanirira mwe bayimbi bannabitone.